Boboti. Niba tukube mikati nze nagubadda. Abantu mbaga bavemo okutya tuwagire Ezekiel Kyagulanyi ati okwembeza eggwanga mu Uganda. Tujja kuba tuwonye ennaku ezo ennaku nga tebakyala bannaku n'emu. Abantu bano mubasisimudde mutya? Ngenda bakolako. Abakyawagira kale gano magezi tugatwale eri Uganda yokka. Gwa ab'ekitundu kyo kino oyinza okuba ng'ogenda kubakolako. Abali eyo Uganda yonna bavudde batya mu buwambe bw'okutegeera? Kubanza ndabawo nti abantu abawagira NRM balimu obuwambe bw'okutegeera basibe mu kkomera ly'obutategeera. Babatya kufa ate be ndagene bakyagulanyi bajja kujja bankwate oba okwata ng'ofa oba ofafa. Wabakuba nga bakuba naye ng'ofiira ggwanga lyo. Nze kye ngaba abantu ba Uganda baveemu okutya. Ono omwana yagenda okweta emirembe mu Uganda yekka ate gwe tusigazaayo omuntu ogu. Last chance yaffe eri ku muntu ogu Kyagulanyi yekka. Ekyo si kiruma namu. Bannayuganda guno gwe mukisa gwokka gwe bafunye. Gwokka mu Uganda wonna ye muntu gwe tulina yekka omuntu ogu okutununula. Nera gutusuba kati nze omukisa teguyinza kunsuba. Nkulaba. Era ngenda kutambula Uganda yonna. Babulire bulungi. Ngenda kutambula Uganda nju ku nyumba kubaka tinze ndi muntu wa ground. Twaliwe simanyi. Mva nyumba ku nyumba. Kyagulanyi kaluka Kyagulanyi. Zo kubana abali wa ku mitimba gani simanyi. Olwalero abali ku mitimba gani. Hey. Ngoye gwenda uli simanyi asibagani. Asibaga kato. Abo Kyagulanyi tetyo mukanda za nene. Bali wa ku mitimba gani. Yesu tuli ku mitimba gani wansi ne waguru. Ovangana ku mutya ko bagune wansi. Runa bela muzibu yegwe yenze babuli nze ngenda kuba ebintu byonna wagune wansi nga nkozesa ulimi lwange mukama luyampa enjiri yasha ye muntu wana mu Uganda ye muntu gatina ye kasigadde yogu okutununula kati nze mwe ye songa lwaki otandise campaign ye bayita doa to doa one to one wa demokade one to one ngenda balu yonna mu Uganda wonna mwishini ya chakule tolo kubwa mguanga lini. Hawa kunga vegele mguanga li hawa. Toko lele la kukumanya. Saga la kumanya. Toko lele la Kyagulanyi kukumanya. Saga la. Wabula Uganda. Uganda. Nja kukuli nofse. Natsune nga tuwega seko. Wadu wabantu wabade waga mbu Kyagulanyi. Wabayayi. Haya wabayina. Taina wabayayi. Chibachitwe na kukumanya. Wale loye nsonga lwacho sazewo. Okume koti. Lero sazewo. Abade vandaba. Ndimutu wabunanji wanyo seko. Siri wa mzanyo. Oyo no mama musabala no. Mama Bobby kamwetereze no kumutereze. Yes. Abantu baluuza. Bobby Wine waba. Si waba yayi. Nze nange ndi muyayi. Nze ndi wale kunyaka ndi muyayi. Ayi tuli bantu bakozi. Nkulaba. Bwe nnemesa wano nga nnyo nnyo yange. Bino bye tuwogera bajja bitulemesa. Olw'okuba kyamaani ayogera Washani bumungi jako ngangina nima nze ndi mulimi ngalime nyanya zange. Nge stampu yo jitwala. Nkuulira. Bashama ndibo naba ni mkanda mbakubiriza. Baveyo nganze we mvude yo. Ono umana ye wafu. Atasosola. Atasosola. Mugata bantu. Kaka buddo. Omusajja omuyivu. Ayayi. Asunsula ensonga nawe noga. Kuleka kachive kiki. Kachive. Kagwake. Kemu police, kemu rain, kemu shiny, kemu military, kemu tear gas. I'm going to support Kyagulanyi. People power. Whatever case he may be. I'm going to support him until I die. Who is it? Osayini nze. Era nze nesu. Era kati mukasera kano. Ndimu naku zangeza kufa. Inaku wana mwezi. Nze nazi wayo. Luwache ante weba lila munu naku wana mweta. Ante. Nini kwa biji njira, wesa dafa no manya. Jika tindimu kufwa. Yengeri, echitegeza ye muye kungeri yoku vamu okutia. Aha, kati wesa dafa newe wayo. Kati nzene wemfa, siruruma. Kwa ndimu nako anamwezi. Anamutani. Nzio kufwa, zio nazi wayo. Ida kati muendi, kati mkaseda. Ndimu nako anamwezi, mtu za maranga afudi. Nimu chara wangachimanyi. Tagenda kukava ateba mkubi ateba mchawa azika usinga atuwa ni mami ayibaz ngate ya agenda mazi kati tuchize kubanda Uganda omuntu
afa tukirize buli afira ku lutabalo amale na kwana mutano abere tumanye cho afudenga muzira fetwe yongereyo nze nenga mazokolo mulimu gwange kalinda kutandise mu butongole era nechangira bubebere nyumba ku nyumba ekyo genda wa bubebere komeyo buwaya gwe chichi bobi waini ajia haringanga Yesu kati agere kumule gwanga yoyo mwana yoyo ajia mnuzio gwanga yesu ya Uganda ajia ogenda bubebere biyaro chibi otageti nze nyo kusinga anga kutaka bobi vyo gendo kukuba muka ampeni ni na ye nga sewanyi wawiri ya ulive ne ulida bie we ulida gombo le kasa nje uli gombo le nye kasa nje ulida elimwe biyaro soko menye le biyara we vili elimwe biyaro binji nyo bwana namba 12:8 eyo kasanjo je wuli yo ndi wano nyumba ku nyumba ndo buli wola gaba bye gabobi wani nyumba ku nyumba sivya kugamanti nayo bamanyi yesu sanyo je wulira nkulira enzi gombola mne 2 ngenda mu yensanje 3 awona sanje wona katonke acha ni atamanyi ikasuka tugende acha njogera no damu nkalon tata bobi mbaga kyecho tuli kurutaru Ate kwa kufuga Uganda, Bobi Wine. Ate kwa kufuga Uganda. Kemu rei? Kemu shine? Kemu police? Kemu military? Kemu tear gas? I'm going to fight until I die. Agogo nani umanyi gachagula. Nyimumu inaba tulaba kuchoto international. Mubere.